Yes, ku PROJOURN Media, oluvanyuma te olw'omukulu General Museveni, okulagira aba SFC nebekikwatako, okufefeta omwana amanyiddwa nga pressure. Era mwatu olunaku olw'eggulo ate yasobodde okubanga akwatibwa. Pressure no kigambibwa okuba nti mbu atyobodde famire y'omukulu General Museveni kw'otadde n'okutyoboola ekitiibwa kya kabaka wa Buganda. Era mu mbeera eyo abasajja bamusazeeko bubi nnyo ne balumba ennyumba ye era yasembyeyo postinga ng'atugamba nti abasajja batandise okumenya wonna we yabadde asula, batandise okumenya kukakana nga bamubasi. Era nga wenjogerera essaawa zino omwami ono we baba tebamututte mu safe house Katonda ajja kuzza bibye, naye nga ye yawambiddwa era yakwatiddwa mu bwangu n'embiro. Era tulinze tulabe report police z'egenda fulumya ku mwana ono, kubanga naffe ekituufu kiri nti tetukkiriziganya na kuvuma kabaka, naye ate twagala omuntu ne bamuvunaana mu mateeka. Si bintu byakubuzaawo bantu ate mwatu ne mubatwalayo mu safe house okkakana, mubatulugunyizza bayinza n'offiirayo. Enkola ffe twagigaana nga ab'ekibiina ekya Nuupu. So y'embeera ekyaliwo essaawa zino, pressure tetunnalaba response kuva mu babyakwerinda aba CID, naye tujja kuba tukuwa updates ku nsonga eno. PROJOURN Media.